Ate aba famire y'abooluganda abataano abattibwa ku kyalo Kijonjo mu ggombolola y'e Buwunga e Masaka bawanjagidde gavumenti ebadduukire n'obukuumi kuba ne gye buli eno ne gye buli eno emitima gikikyabeewanise. Emboozi eyo ngenda kuba ngikutuusaako mu maaso awo. Kantusooke nzijewo ey'ab'eggye mu nkambi ey'ekibinja ekisooka e Kakiri. Bano bakutte abasajja basatu abaludde nga batigomya abatuuze ku kyalo Kyoga nga beeyambisa ebyambalo bya UPDF. Bano baludde nga babateega mu kitoogo nga babaggyako ensimbi n'okubakuba emiggo emiyitirivu. Okello Alex nga webukeddi yali omusirikale mu kitundu kya Sarasini, Nsamba Mathias Wijinja ne Kalulisa eyita Dogo City bakwadda mu bikwekweto ebikoleddwa amagye olw'okutigomya abantu. Bano balagiddwa bannamulire mu nkambi y'amagye ey'ekibinja ekisooka e Luwunga Kakiri bategeeza nga bawayirizibwa kyokka ababi ne bakkiriza okukwatibwa n'ebyambalo by'amagye nga baga nti bali tebakimanyi nti okwambala ebyambalo by'amagye musango. Yansanga ku bbaala nga ntamidde nangamba mperekerako waka ng'ali mu yunifoomu bw'ati. Bwe yamperekerako yambuuza obeera wa ne mugamba ah, mbeera eri ku sayiti we nkolera e Wakiso ku luzzi. Nangamba kankuwerekere otabike otamidde ababbi bajja kukukwatira mu ki mu kkubo. Ng'awo ne bankwata bansanga ku siteegi we nkolera egaaza ku siteegi we nkolera ne bankwata ne bandeeta wano. Waliwo abamagye balonkomye okubibafunira. He took me at his home, then told me that I have my uniform. I want to give it to you, but when you put on this uniform, don't go where? Don't go in a bar. Omuwagizi w'ekimyuso ekya UPDF Meja Charles Kabona akisiza okukwatibwako abantu bano ategeeza nti bakikoze olw'okwemulugunya okw'amaanyi okuva mu batuuze nga balajanulwa abantu ababba nga bambadde ebyambalo by'amagye. Twafuna information okuva mu bantu ne batugamba waliko omuntu abeera muno ayambala ebyamagye atambula emisana n'ekiro muntu ani naye ffe ntwenyigiramu ne tugenda. Wa bulijjo okomye okwambala ebyambalo ebitongole ebyokwerinda. Section 161 ekirambika bulungi singa tukusanga ng'olina ebyambalo by'amagye ate nga toli musirikale awo tukutwala mu division court martial. Ssentebe w'ekyalo Kyoga Jugo Deogratias agamba nti kibadde kitutte ebbanga nga abatuuze bategewe ne babbibwako ebintu byabwe nga n'olumu yennyini yakubwa emiggo abantu byasooka okuyita abakuumaddembe. Emirundi giringa etaano nga mukaaga abajja bategera mu kagga awo ne batubba. Bano basinga kubba ssente engalu, amasimu n'okuba abatuuze emiggo. Ne bagibbiramu mu kagga ako ne batwala ssente, essimu, ssente, essimu, akuba abatuuze osobola okuba nti babawa ssente. Kubanga waliwo era embwa bwe zatambula ne zigenda mu balakisi ab'eddiyo eyo tetwategeera kikyagenda mu maaso. Tusaba omulundi guno abantu abo bakolebweko. Iza William yakusakidde Green ku lwa Bukedde TV.